omugenzi Elushama Lukwata Wamala ye muyimbi asoko kuteeka oluyimba ku lutambi mu Uganda. Era ng'oluyimba olwo lwe luyimba olwa Nnabutono nga luno yalufulumya mwaka gwa 1957. Era ng'oluyimba luno Ssekabaka Muteesa ow'okubiri yalwagalanga nnyo era yamuyitanga mu lubiri n'amukoloobezaamu. Wamala yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 13 mwezi ogwa Desemba mwaka gwa 1935. Era nga banjo, mandolin ne gita bye bivuga omuyimbi Wamala yakuukira e Bungereza. Wamala we yagenda e Bulaaya okusoma yakomawo ng'omugenzi Christopher Sebadduka yawambye n'ennyimba ze okwali ebika bya Buganda. Era nga buli w'oyita Christopher Sebadduka yali ku mimwa gy'abantu. Kino tekyasanyusa muva Bulaaya ono ng'agamba nti abantu abatasomye muziki boonoona ekisaawe ky'okuyimba kye yali atandikidde ku musingi ogw'obuyigirize. Omanyi omugenzi Wamala yali wa ntondo era ng'abawangaalako naye bakugamba nti yali musajja muyonjo nnyo era nga mulungi singa walinga mwegendereza gy'ali. Kale nno bwe yanyiiga n'asalawo okuva mu kadongo kamu eggwanga gwe lyali limanyi n'adda mu kika ky'okuyimba ekiyitibwa Bossa Nova nga kino kisibuka mu ggwanga lya Spain. Era wano bannansi bakkiriza nti Eri Wamala yali musajja muyimbi ddala. Kuba mu kika ky'okuyimba ekyo yabulwayo omuyimbi amukoppa. Omugenzi Wamala yava mu bulamu bw'ensi eno mu mwaka gwa 2004 ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'omunaana. Era nga yafa ekirwadde ekyakokola w'emimiro ekyali kimaze ebbanga nga kimumala embiyizi. Era n'aziikibwa ekyengera Mugongo mu Busiro.